Abazzukulu abeddira empindi bakunganidde ku kyalo Nabbaale ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mukono okusobola okumanyagana nga bano bakunganidde mu luggya lwa Mako Kyeswa Kitenda ku mukolo ogukulembeddwamu Omutaka Mazige Robert Kitenda Mayanja nga ye mutaka w'ekika ky'empindi. Omutaka Mazige bw'abadde ayogerako eri abazzukulu be abasabye okutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'okusomesa abaana okubalambika empisa n'ennono ssaako obuwangwa bwa Buganda nga kino kye kijja okutwala ekika kino mu maaso n'obwakabaka okubutuusa ku ntikko. Tendeka abaana baffe n'okubateekateeka, okubasomesa, okubayigiriza obuwangwa bwaffe n'ennono zaffe eza Buganda, basiige basimanye era n'okuŋŋaananga okukyaliragananga. Ono era asabye abazzukulu okulaba nga beenyigira mu mirimu gy'ekika wamu n'egya Buganda. Era nsaba abazzukulu bange twenyigire mu nteekateeka zonna, tuweereze Obuganda, tuweereze Ssaabasajja Kabaka, nga tuweereza Ssaabasajja Kabaka okuwaayo oluwalo. Yo mami wa Kabaka mukulemberako essaza ly'ekyaggwe Ssekiboobo Elijah Boogere Lubanga Mulembya nga naye wampindi asoomoozezza abazzukulu mu bika okukuuma eby'obugagga bakadde baabwe bye babalekera nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Okukuuma eby'obugagga by'abagadde baffe baakola kuba baasobola okukola ng'ate tulowooza nti tebaasoma, ng'ate mutasoma bwabwe kati tusoma ebyo abataasoma bye tusoma oba mukikkiriza. Omukolo guno gutandise n'okusaba okulembeddwa musabadinkoni w'engogwe e Mukono Reverend Canon Paul Kigundi Kisala asabye abazzukulu okulaba nga bakuŋŋaananga buli kiseera. Abooluganda nga mutuddeko abamu nga mutabaganye mufuna ki? Essanyu, mufuna okwesiima, mufuna emirembe, mufuna okweyagala. Laba kaakati mwenna fwenna tugagiye kubanga jjajja ali wakati waffe. Farida Nakaiza, Nero Nadikalumba, BBS Telefaina.